Kino kibadde kitya nakyo? It wasn't kind of an easy thing or a good one, but of course this kind of things happen in the game. We came in with the energy, but of course now those are the incidences in the game, you can't rule out them. But all in all, we gave in our best, and we are hopeful we shall still get back into these games. Tufunye goal emu naye tekitegeeza nti tucreate nze emikisa, tutonzeewo emikisa mingi nnyo naye tetubadde boogi kimala kulaba nga tusobola okukozesa emikisa egyo. So tugenda kuddamu okulaba nga tuyita mu nsobi ezo, tugende ewaabwe tulabe nga tusobola okugyawo obubonero obusatu next time.